Nze jjajja mu Nnaalongo Nakayima mbaleetedde eddagala lino. Eddagala lino liyitibwa kikwata-ndiga. Ekikwata-ndiga kino kye mulaba ddagala nnyo. Baana bange ab'obuwala n'ab'obulenzi, tuloge, tulina kuloga okutereeza amaka. Lino eddagala baana bange ab'obuwala liroga omusajja. Naddala omusajja awaka ng'ayomba. Naddala awaka ng'omusajja mwenzi tayisa mukazi, lino eddagala. Naddala omusajja ng'abadde talina kyakuwa, kino kye bayita ekikwata-ndiga. Era bwe kiba nga kikuze, kibeerako ebintu byakyo, naye mwana wattu bino si bye biseera byakyo eby'okumulisa. Bwe kiriba kimulisizza ŋŋenda kibaleetera, era kikwata. Ekikwata-ndiga kino kiroga omusajja n'ataddamu kwenyeenya wadde okuwunjawunjako ebweru mu mukawe w'omukazi omulala. Nga bwe bakiyita kikwata-ndiga, nakyo bwe kimukwata. Noga ekikwata-ndiga kino ebikoola bibiri. Bw'omala okukinoga bulungi, kisekule. Bw'omala okukisekula, funa akalagala ogenda kuwaata mmere. Bw'omala okufuna akalagala, kiteekeko. Bw'omala okukiteekako, bulungi. Waata emmere yo, omala okuwaata emmere yo, oteeke ku kalagala kali, omamirireko, oteeke wansi akalagala kali nga bw'owaata emmere kabeereyo. Otuusa okusaaniika, ggyayo akalagala kaffe, bikka ku mmere. Tekazira, kubanga oyagala mubeere nga bbaawo omuliko ogu. Taliiko mukazi mulala yenna. Tekazira, bikka ku mmere yo. Wejja, jjula mulye. Terina muzizo. Taagenda kuddayo kwenda. Taliyenda. Tagenda kulaba ku mukazi mulala yenna.